tugende maaso tukyatandika butandisi kalango katono nnyo wali weegayirideko omufuna egana emagombe omufu yazize emagombe tukyalengera 2S Film Productions Serunjo Gisiraje director kasooke tulengere kalango abamulamu nga mukwano gwo uli ku gaali omulambo gubbye gaali bino bwemugamba musimanyi mutega amagi bamukuba kibooko n'alema kati saaba yakumwegayirira nakampi firimu yino lukyalengera kalango eri ku coming soon lukyenga lubanga lwa Mindi anti ebinauganda tubikomezaawo enegenda kusangibwa amatundiro gonna mu libraries mu ggwanga oyagala soft copy oba hard copy ogenda gyetuusako yino eri ku coming soon mwanje Steven Kabanana oyo ye muzanyi wa lulango laba ekimpomempome firimu yino mwetegereze bagiyita concubine kijampola coming soon to video. Naye nga ndakutegezeza bina Uganda bino tubaako ebyokuyiga bye tufuna wabula era tekigibwamu kopi omutunzi yenna ow'ekina Uganda olina kubanga wasuubudde firimu eno ng'eri mateeka gaayo ng'eriko ne kye bayita security device bakusanga tekiriiko ojja kunnyonnyola Kasaga Jesse Ntongo ku screen kwali tuyina Namusoke Shakira kale n'obudde bwali bwakumakya tulengera famire omuli Semaka agenda masa n'abakuliisaawo abakyala bamubuuza akasiza otya mwami gende yakookolima ye empanga abalala nseera olumulaba ne beeyala ettaka oyo gwe bayita Semaka sotya nno mwami gyendi mukyala namba gundi oli otya kyendi wasuze otya nasize enkulaata ndakwasize wanamba nnya munnange gale nzigyewulira akawungezi kati abakyala bavaako abaana ne bajja bano be baana be muli mutya abakyala babuuza n'akamwenyumwenyu abaana ababuuza nga atunuulidde ebikompola ogenda okweregereza ekimu gwe kyanagwe lwaki oningiza vaayo sennabulya obwedde olyawo sawa meka zino sennabulya segana okuzuuka leeti yangwa mangu bano balimyedde olubimbi lwaweze kirabe kiri eri kibadde kyekwese ogenda okulengera omulenzi omu sennabulya yazuuka leeti segiri nga yemukeeza ava mu kibira ava kuleeta obusansi obukuma ekyoto era taata omwana ono amwagala nnyo omwana we ow'obulenzi nagambye firimu yaffe ekyatandika butandisi era nga tugenda maaso Kintu Jonathan Alex ye producer waayo twadde erudda waliwo agezaako okuyiiya embeera nga bwe guli nti buli muntu yenna alina okulekani akeera okuyiiya ekinaagulira Magala Eddiba kati bannaffe bali ku mirimu Seruyinda Ramadhan tukyatandika butandi Jonathan K ye muwandiisi wa firimu eno tulengera bali mu kuyiiya embeera kukola boogere Juma Ramadhan era nga yayambye ku kuwandiika Kasaga Jesse Ntongo Jonathan K Tisha ne Prince John Kibinge location managers atenga Lydia Chantal prompter kati ogenda okuddako ewa Semaka abakyala balimira wamu Mbaweera Adija location manager kadi mukyala mukulu yalaga we bakoma era mwenna mulima mugoberera mukyala mukulu mwe abakyala kati nammwe abaana mulima ate mugoberera maama mukulu kati ogenda okwetegereza omukyala omulala alima asembye emabega mu nkolere yawamu bwe mubanga mulima omu n'asigala emabega ala kye bayita okunonako kati ayagala kumunonako bonna bavunanyizibwa kyenkanye era buli omu afiira ddala ku munenga bwe kirina okuba n'agamba nti munnange munnaffe oli engeri gy'ayinza okuba ng'alabika agooye n'amaanyi agalima alabika tabadde nago oba oli awo twandibadde tumuleka yannyuke kirabika leero tali bulungi n'okula akuze bino byonna babigamba omwami kuba mukyala mukulu yasembye emabega kirabika engeri gyesooka muddya omupiira yasamba mungi nga tanafuna badifenda bamukyala mutoka ne bagudifendinga oli bba waabwe musajja muzibu nnyo omupiira akuba mungi ye strika yazibikira ya buli kimu mulala
no bagamba mukyala mukulu akwate kubo n'omuwala omulala babenga badde ewaka bafumbira basigadde ku lubimbi bakooye kaakati notwadde erudda twandibadde tuli mu nnimiro ebisolo biri wabweru enteekera ku mazzi gano maka malala gino gyeyo ekiriga ekyo tugende waliwo mwami wuuno nabo balina okulabika ne bagenda okulima kitomera ekyo balina otwala ekiriga ku nnimiro naye kyakwesole ku ttale twala nteeyo nange wano luli yaliiramu amayuni g'abandi balina ogisiba awali kalanda luggo samutayimuze ntebeera tulakita eri olumbugu n'erumalawo ngeni wegendereze ng'osiba enti luli yali ebintu bya musoke kata atutte ate bamumanyi musoke musajja muyombi njagala olabe bateeka pulani olwaleero kale n'oluvannyuma ogenda okudda eno mukwano yagenda kwano mukatawuni wano nasigenda luwaayo omukwano gw'ekyalo gubaamu respect era amaka gawangaala nnyo baba baagalana omwami asooka kusaba mukyala ng'agenda okutambula tulengera amaka ag'enjawulo mu bufumbo obw'enjawulo neeyisa mu maka ag'enjawulo tuli mu lwalo kaakano ogenda okuvaayo bali mu kulya baliira wamu omusajja alina abakyala be bonna n'abaana baliira wamu tewaliwo kwawula wabula muba ono ye mwana wagundi ono yamuzaala oba kiki firimu eno bagiyita mugootanya kale ne bamala okulya yagamba bala balina okukola emirimu egyabwe n'abalenzi balina okugenda mu nnimiro alina abaana b'obuwala baabo oba mu bisolisoli nendowooza ku luzi sembe ebisolisoli mulaba muti baagala bamu bagende ku luzzi abalala tusooke mu nnimiro kati abaana ne baba babaawudde abamu bagamba tugende ffenna ku luzzi omulundi gumu afazaali bwe tuve tulyoke tugende mu nnimiro na buli kimu baagala kikolera wamu era abaana bano toyinza kugamba nti ono oli yamuzaala ono yamuzaala bwe bityo bonna bawamu kade abagenda ku luzzi okimanyi nkusinga endiima twaleere kwatiraako nga bw'omanya eri eby'abaana kabasimbula kyava asazawo olukoloboze maaso ku mavivi otunula gy'olaga naba 10 balwanyisa mimonde gye bava kulya nanyo omumonde gulinga kadongo bw'ogulya gusooka kweripa mu kiwoowoolo otaguddusa teguka mu ntumbwe kati bano be baagala bagenda ku luzzi eyo ne tuvayo agamaka tugalabye waliwo omukulu omulala anguwe tumalewo kana akataka emuzeyi ebisigadde njagala olabe taata ayigiriza abaana bizinensi bigisezaluliza yatika nnyo kale muzeyi balina okusota ettaka bwe litajja buloka zaabika ye muzeyi sajja balina ebigere biringa nso kaliyidde lisituka bulungi liyidde ekigere kisala akadongo loliraba liyidde lisituka tugenda maaso ne firimu lyayidde liyidde bagiyita mugootanya gye tulaba mwebale kale muzeyi munnange sikugira sikupakira vaayo seru jina wena emitwalo ebiri muzeyi emitwalo ebiri gijja kuwera bali mupanga tanuulu efirimu bagiyita mugootanya tulengera okuba ni omwami ono n'amaka ge bakolera wamu era abaana babaagala nnyo nabamwagala nnyo abakyala bamwagala buli kimu kyonna bakolera wamu nnyo naye mukwanisa kati eno waliwo ali ku mwana w'abandi amukuba manda inje anansanywa gye obutajja mu mapeera kati olwaleero tunaagenda mu kisagazi kuba budde buwungerera sobola ne naawe si kati nakolala ye bunzibiridde ayagala omuwala n'okufumba munnange nze nina okufumba olwaleero bunzibiridde leero yagenda ofumba eka njagadde nkusimba ettwalo lino saagala kujjamu mukwano gwa bwereere bunzibiridde ne bamuwa ettwalo wabula bunzi ate kirina engeri kibiguza ntumbwe baayi bunzibiridde akyagala kibiguza ntumbwe abaana bali mu myaka egigambwako kali waliwo omulala wuuno
Namu wano obwakabi. Ogenda okwetegereza. Anira wano size yo. Kati kumbe waliwo omutembeeyi atunda z'abakyala. Weegenderezanga nnyo abaami abatunda engoye z'abakyala. Omanya nti emikwano baagala gy'abakyala gyokka. Ate kano ako tekajja kukola. Bawala baalubowa. Ono omutembeeyi wa ku kyalo ye Jonathan K. Efirimu egenda maaso. Solo kunda janezo. Naye kati omwana mbo talinamu sente ziri waka. Naye n'ekirala obugoye obulungi ono agamba abulina enkya. Kati yamulagirira w'abeera bw'anaaba agize amuleetereyo obugoye obulala obwakabya enkya ewaabwe waka. Yamulagirira w'abeera omuwala omutembeeyi aleete. Efirimu egenda maaso. Oh blaza. Waliwo omwana Kakati enkeera mutaka yakeera bukeezi. Owaayi waliwo eyandagiridde wano ndeete engoye ze. Bamuyita ani? Teyaŋŋambye erinnya naye mulungi mu Sirenda. Sirenda namna gani huyo? Kama wanaongea Sirenda, wacha mimi na kwenda huko. Naona kwa nini yo umeyenda. Bakuyita. Kati yayingira mu nju nayita Sirenda. Ono omutembeeyi. Otuse. Omazano ojja muute. Nzize munnange obugoye bwobwo. Nako. Laba bwe nakuleetedde. Engeri eggolo gye saakukubyeko leero nze kkubeko. Balina olulimi lw'abatembeeyi bwa mmeka. Kano mutwalo kano 5. Zonna ensimbi zakutaanula 5 taanula mutwalo twala. Salako munange nyingi. Wenkujjiramu 5. Bo. Kale mutwalo. Munange sinza kwongeramu. ng'akwongereddeko. Oba oli awo abengoye baba yayina ddala ng'aguza omukyalo olaba atunulanga ekonkome yeewoomya gwani nakintu. Kale leeta sente engeri gy'olina kintu oba kintu ki naye nga yenna kintu. Abasajja bangi batandise bizinensi ne bazivaamu nga sibalina kye bazikozeemu kuba buli wagenda otunda akwatibwa ekisa gwaguza. Engoye ezibadde ez'ogumu kitundu omuniga yazitunda 5. Eyo ne tuvaayo. Efirimu bagiyita mugootanya. Nagambye matundiro ga firimu wonna mu ggwanga weeri era tujja kuba tugikutuusaako tulaba ekitundu kyayo kisooka. Osobola okujja bulungi ennyo ne mu Elsage Publishers. Tuli Cornerstone Plaza EF71 n'ofuna kopiyo oba n'osuubula. Ne ku MK Majestic Plaza Level 5 edduuka liri namba 8. Okwasaganya omwana. Tulengera munywanyi wane walubo wawe bakola. Kaakati no tuba tuli awo. Mama. Waliwo ajja ayita maama. Mama. Ajja ayita maama. Ngeni obadde ki? Mama muzukuru. Kalingamu. Agenda chat. Okimanyi nakintu agenda leeta omusajja. Nange sanyi lijira okunzita. Mama kansoke mpumule kati. Kaakati omukyalo ono abeera wono. Naye alina amawulire ge yawulidde. Kyava ayitawo mu nnyumba. Agenda kukyalo. Ngeni sisobola kikkiriza. Kati muwala wa lubowa ate agenda kulabika nti afuna omusajja. Nze ngobange tannaba nakuva ku lujja omwana gwenzaala abenga afuna omusajja. Omwana gwenzaala abenga tannafuna musajja ate muzzukulu wange yenga afuna omusajja kijja kitya. Wabaawo ekikyamu kati yalumbirawo essabo. Nkondi yanjuluza emikisa gyo tulabe. Yanjuluza ya. Olinayo enkoko koyi nti njirina. Kati ng'amugamba ekyo kiwedde. Kati amugamba ngenda kuwa omugootanya owulira. Naye bino ebintu bye ngenda okulamirizaako tebidda mabega. Mugootanya buli w'omutwala tekidda mabega. Ky'osalawo kye kiba kigenze maaso. Okakasa nti alinywedde. Kati eddagala lye ngenda okuwa ogenda kuliwa enkoko. Enkoko weemala okunywa eddagala eryo then enkoko eyo giwe lubowa ng'ekiraba gitwala ewuwe waka. Naye ekintu kino ky'okola tekidda mabega. Omukyalo ono kyekimulogesa. Yategedde nti
mutabani we Lubowa gwazaala muwala we Nakintu agenda kukyaza omusajja bagenda kumuwasa omuwala oyo kyokka nga ate yalina omuwala ku lujja atannaba kulabika ne bamuwasa kati muzzukulu we ajja atya okuba ani afumbirwa ng'omwana we tannafumbirwa omulala afazaali abaloga bali okujja okundaba kaakano Lubowa bw'ajja okukyala maama kennyini yamuyita koko mulimu enkulu otole n'amugamba munaye jangu ondabeko nga tanyeze ku byakuwasa kyeyakola ng'amugamba genda mu kiyo ojjayo enkoko ennene ogiwa mutabani wange naye nga twalabye ku musawo bamuwadde eddagala ne bamugamba aliwo enkoko eyo gy'anaaba wa Lubowa alyoka alemese Lubowa muwala we okuba nti tafumbirwa. Lubowa yajja n'abaana be wano wabeera bazzukulu nga baleeta enkoko yiyo nkazi enkoko enkazi ebeera eni kati yamuwa eni then empanga ebeera kooko babadde bazze kulaba ku maama waabwe Oluganda kintu kikulu n'omukwano wakati awo kisaanidde okuba nga kibangibwawo wabula mu kaseera kano omwami ono okujja okulabika ni alaba ku maama we ate ye maama alina ebigendererwa birala muwala we yamugamba kambawerekereko muwala we abeera naye wano era muwala we ono tafumbirwanga kati sebo maama yasigala asinika otunnyo nti mujja kundaba efirimu tulaba kina Uganda kya bulijjo abantu tulina okuba nabo naye tumanye abantu wangala tutya nabo kubanga bo tetusobola kubejjako kubanga babi ate erudda balungi ne tudda ku kyegumigu enkoko bagiwuuta enva kaakati taata bagenda omujjulira emmere olubuto ne lumusimba kiki obadde kyompulira sisobola bulijjo tuli ebijanjaalo naye terunuma leero lunnumye ngeni kale wuuta ku supole ne ku nkoko nkulu yo kuba kiri mu nnono omusajja ewaka yalya nkoko nkulu olwaleero abakazi mwegabidde enkoko nkulu masepiki ne muzirya kyemuva mulaba mmwe muweerera abaana bammwe kubanga obuyinza obw'abasajja mwaweddeza kati mukaabe nga mpola ebintu ebimu bye mwasangawo ennono ze muze mukyusa ebintu kyobola bize bikyuka sanga omukazi ye taata ewaka omukazi n'akayanira okukola ng'akayanira okukola kati oba okayanira okukola ng'okola kwali kw'abasajja olaba ewejja ofuuka taata empale muzambadde kati mwe abasajja badde mu peti oba gomasi katudde ku firimu kakati no mulamu yatuuka mulamu bw'atuuka yabasanga ku kyaggulo babali mu kulya jjukira muzeeyi avuddewo Lubowa olubuto lumulumye nga bajjula emmere ono kyebava bamuweereza amazzi kubanga mulamu era wano abeera senga teyali mukazi yandibadde taata ge makulu agali mu linnya eryo senga kitegeeza wano asobola okulya nkoko nkulu kuba aba musajja mu kiti ekyo enva n'aziwuuta naye olwakuba bagenda maaso ono ogenda okola oluto lumutabuse taata ye lwamulumye tannakolaki efirimu egenda mu maaso omuwala ono yali alina okulabika ndi afumbirwa gwe bagambye Nakintu bali mu kulya ono aba ali agenda okuwulira efirimu bagiyita mugootanya efirimu gye tulaba nga balya bawoomerwa nnyo kuba lunaku lwali lusufu gye bali ekintu kyali kyanjawulo kubanga enva zaali nkoko bulijjo bakwatagana baagalana bano boolaba baliira wamu famire yeeyo yeeyo abakyala bali bangi abakyala b'omwami ono Lubowa naye tewaliiwo kwawula mu famire eno munno bw'aba amazeewo kasupu osobola omwongerako neoba tosenye mu sepiki efirimu ekyali ono ali ku bifi bya muganda we efirimu egenda mu maaso
ono aba akyalya nga seetegeera agenda okula teyeefuna kyava asitukirawo yali teyeetegeera Kibanja kya Lubowa. Oyingira mu kibanja kya Lubowa. kaakano no batandise okuyita ebandibadde bakoma Bwera bidenti yeke nyini ya ibuko lusaluso nangira mutakalya ngana. kaakano nono omuyaye Kati nonna tutereekewo bulungi. Ne bwatekawo bwe kasiroza agenda kukola wo ino kyayi. Eno banna mwami omusajja oyo nga si mwamu. kati bali mu kulima Kajoba alima bwayingire wa Lubowa semaka bagamba Lubowa si mwangu tetwagala kumujjako mbeera mbi kwendi guli muteteeze talina kyasobola kunkola era kikulaga ngenda kulima nsuke n'olusalosalo ndwongereyo Wakazi. Kyentegeeza nze singa ageza kuleta nti agala kuleta mirere. nengera Wakiri muta. sebo Kajoba yagamba ye Lubowa amuleetako omuzannya ajja mutta busi tanzanyirako nze siwena efirimu egenda maaso kaka tugenda okudda eno maama ali wano ate onadduka abadde ki jjukira maama alina eddagala lye yateeka mu nkoko ng'egenda kutabula wa Lubowa kati ate n'ono naye yagenda era n'alya ku mmere maama ono kyataamanya era ebifi yabiwuuta kati awulira olubuto lumuli bubi era lumuluma okubanga tekyenkanika yamuga agenda oyengesere ogattemu awo n'enkoolimbo teweerabira okuyengeramu kalanda luggo owuuteko kirabika ebyoka bikuli bubi oddi wa minge efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso Bana bange mbabulire. Temuddamu kukkiriza muntu yenna kwata ku kintu kyaffe. Owulidde? Ye maama taddala kanna kintu nze nja kukakuwa. kaakati ogenda okuva okulima maama yajja agamba abaana be bunzibiridde temuddamu kukkiriza simanyi abaana booli kuba nti mweyogeza mbu ate ebyaffe tufumbira wamu kinedda saagala ataleese enku taddamu kulya mmere mutambule ono atandise okwawula abaana be ku baabali taata nti mpulidde bubi jjukira muzeeyi njagala olabe efirimu egenda mu maaso bava kulima abaali balimira awamu tebakyagala kulimira wamu abatambulira nti balatambulira wamu buli omu awulira obusungu ku mulala obusungu buno buvaabwa obusungu buno buva wa firimu eno bagiyita mugootanya nagambye evudde mu Sunlight Film Production era twebaza nnyo abawagira ebina Uganda Love Uganda ne movies, watch Uganda ne movies tubenga tutegeke ne Uganda ku ntikko eno evuddemu Emis Production natenga bulijjo nagambye tuli Cornerstone Plaza EF71 ogenda kuba ogyetuusaako bulungi MK Majestic Plaza shop number 8 level yokutaano ne maduuka ageetolodde eggwanga naye tukyalaba kitundu kyayo kisookera ddala nga bakomawo ewaka kwata akambe nakidde sennabulya yassa ku nku taata ngajja abaali bakolera nga awamu buli baavanga mu nnimiro buli omu yamanyanga ekyokukola Zina enkumbi zibeera wano. buli omu olwavaayo okulima enkumbi yassuula wali enkumbi waaki muzisudde wano buuza babuuze ogenda okwetegereza amasepiki buli omu atandise oleeta eyiye va ku mukeeka gwange sigwe waguluka kirabe kibetegeeza amatama gakirenga balugu abaali bakwatagana nange temujja kulya ku mmere yange Eno mujinzigyeko. temunzigyeko enkumbi girere beera nayo abantu buli omu akyuse ne bakola obutamu buli omu alina wawaatira ab'amasiga buli omu n'atandika okukola amasiga ge
Efirimu egenda maaso. Eno gye tulaba emanyikiddwa nga Mugoota. N'agambye towulira kwasa nku mwana gwe. Nange. Bali bangamba okwasa enku. Batandise okuyomba. Ono lwabadde atuddeko. Basoose ne bamugoba ku mukeeka n'atuula eri abadde atudde ku kisige naye kimugobyeko. Kati n'ayingira effumbiro wabeewo amuyitako. Batandise okukyojjagana naye ng'obuzibu buvaawa. Efirimu tulaba Mugootanya era taata yayomberawo. Tategeera bigenda maaso ku bantu bano. Waliwo ekiriwo ekitategeerekese. Batandise okweyisa ng'abaana abato kyekiri wano. Ogenda okudda eno ono nno mwannyina wa Lubowa. Ali ku ttale. Aba agenda oku. Kaakati nno yali lubuto naye nga luto. Maama aye nyabo. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Moyo abaye. Kati ogenda okudda eno ono omutembeyi. Zammekazo. Omutembeyi yasudde wali. Abaagala okugula mweguze. Ono genda okwetegereza olubuto eyagenza okusala endagala. Nange avuddemu ebizibu. Kalisebo omutembeyi yakwasa n'ekintu amutadde ku bbali. Ali mu kulabika nti amugamba ebigambo. Kati kiganda kine kijja. Sajja. Eki nawe genda gy'olaga. Ngenda gamba taata. Genda omugambe genda. Muko leka naawe. Kana katembe ey'obusiru. Negwana gwe. Mukoba muyisizaamu amaaso. Laba 10. Tomanyera nkuba ndi mukulu wo. Tokiddamu. Tonsidwalirako gwe. Tokiddamu. Yakukuba ngumi gwe. Taata ogenda okuvaayo abaye mubadde mutya. Onageze ate mu Sebe ali atandise tumanyire wamata atakakulimba akasanze eri kali n'omusajja baderi oli omutembeyi mu bisenge ng'ebyawali nnyini batudde okulera. Simanyi tole mukulu. Gwe lwaki twamuganda okitiibwa? Taata nkubuulira ate naawe onsobedde nze ndi kitaawo. Tolaba nti ompisaamu amaaso ndeekanira. Oyagala kuba taata gwe yakaba oluyi mugongo ngabye nnyini. Yakabye omugongo nze. Efirimu negenda maaso. Kakano ogenda okudda eno. Yebaleko maama. Ono bamukubira essimu. Kale kamugambe naye mulwaddeemu. Bano bonna baali baana ba Lubowa. Kale nyawo. Muwala ono ali lubuto naye naye mbu mugonvu. Ate kiki? Waliwo eggulire eryalirizze. Njagala olabe. Kaakano efirimu egenda mu maaso. Nakiranda eggulu saakutegedde. Kaakano Nakiranda takyalanda. Kunyega. Leero wuyo ndaga nti oli munakuwavu nnyo. Wuliriza nnyo wano. Ng'ate nakutumye amawulire nabadde ngaagala jjo. Kati nno ngamba biki bye wasanzeeyo. Naye maama lwaki olinga alina ky'osuubirayo? Nedda si bwe kityo. Ye bwe kirabikanga. Gwe wantumyeyo ndaba embeera eriyo. Nkomyewo era ondaga oyagala kumanya. Nakiranda. Nze nafunye bufunyi ky'ebikiro.
nenjagala mmanyi kibyogezaako kakasa ekyebikiro. Embeera eriyo mbi nnyo lubowa ne bawala bo boolekedde okwawukana. Ebikaabya na ku maama bya Musesa. Mwana wange onkutte bubi. Ebyo tubiveeko. Kati mbulira obuzibu bw'olina bw'obadde ongambye. Omusajja gwe nabadde naye akyaye n'olubuto lwo ne luvaamu. Ekiki? Nakiranda. Bulijjo obadde lubuto. Maama nalina olufuna munkuumire. Maama okimanyi sifumbirwa. Abasajja bonna benfuna bandekawo bulesi. Maama embuto zange Nakiranda ebintu byayonoonese. Kaakano maama yasanyuka ku lw'okuba bali akakoko baakalya ne kimu ku biraga famire etandise okuyulika. Kati kumbe mu kuyulika kwa famire ne muwala wa maama ebizibu bimwambadde kubanga naye yawuuta ku supu oli. Ono bamukyali n'olubuto ne luvaamu. Amaka yagatabula yamusa mugoto okudde eno yakera bukezi namuli kyani kyamato nawe nja kukutamba ebyomuze ku mumteko firimu ebagiyita mugootanya twagala kumanya ludda wajja bigera ne firimu ya abantu nno bwe batu batabuka era ne batamanya lwaki batabuse byonna ebibeerako abantu batabuka gabalasibamanyi kutabuka okwo kuvaawa kali musajja wattu yebalinga ba Luganda ye kennyini yakiryasanyumiriza waabwe asamba omupiira kimakyano nayebeera okuba ndi kyankanyi bweti mwetemwebwe obuzibu bwabanga kusinga yadeyo kwatagana mukimba ekibambi okuntulyalwabwe ye wawula bantu agenda obwedduliwo nkao kanyote mbadde nkayonsa tekakkute ngeni omanyi waliwo maaso ambizungu waliwo abantu twali tulaba abasinga okukwata ku mutala guno abantu babadde bayomba abakazi bayekyanje bagamba kula ekinga omuntu ngaayanga akasaani nga kamutuddemu oli ayinza osamanga agatutenda abantu bamikolera kimuyikwatagana bulungi mbonga kiringa olusago production kyava konkona mama wanju yayita mama mukabana abayi asanze okula ngenda okwetegereza ngeni omwana wange ate abadde ki waliwo ebitali bituufu omwana yabadde ki tetumanyi famire ya Lubowa omukazi yagiteekamu mugootanya n'agirunga n'agitabula kati buli kimu kiri mu mbeera ya aganagga buli kimu kituukira ku nze lwaki omwana wange ali bw'ati kabula bannange teredda ate bize bwebiti bannange firimu egenda maaso tugende munda munju yamukwata n'agamba be nga boolekera mu nju naye nga kyekibadde ku mwana tubanjagazaaki bwe bati bwe balima ayina kulima nga atemere mu kibanja kyange nga zenewuwe kaakati Lubowa yali tayomba ekyatuuka kati Kajoba yalimye n'asukka ku lusalosalo alabika alina kyayagala alima ayingira ttaka lyono yayitawo malo mulumba Kajoba tugenda maaso Kajoba yatuuka ayomba lwaki olima oteeka embaliga mikono jjuukira ono Kajoba yagamba ono talina kyasobola kukola
Sekibotte n'agaaka mu kyokoze era bw'anaaleeta olutalo ajja mubalangula. Kati yamulumba n'omusajja n'okuvumira makago nga mukazi we alaba. Lumungi akwabya omutwe ate Kajoba obwedde agamba. Kajoba yagambye Kanyama. Era Kajoba ojja kumma endegera. Kajoba teyeesibidde mu nju. Mukazi ate egenda maaso. Katuddako wabunzibiridde. Bamuzaala ali mu mukwano. Kati ndowooza ojjukidde. Tekyali kituufu. Njagala olabe. Yagamba akakawala kali kakwesulako ng'owakali. Ate nkimanyi muli munda ayagala kukakozesa. Omanyi abasajja sikaati empya zibamalamu. Kale ebintu biveeko mukwano. Olina kintu. Njagala omukolo gwange gubenga gusinga ogwa Nakintu. Lwaki gwe temukyakwatagananga? Naye gwe mu kiki ekyabeerako famire yamwe ennaku zino bangamba ndi mwekuba. Nange simanyi. Babeera mu kweyola buli kadde. Kaakano taata akomo balina omusanyukira. Taata akomyewo taata. Kulikayo taata. Kale. Yinza obutadda. Kati ogenda okwetega kiki? Ngwendi aleese empuuta. Empuuta nga ntono. Nti ate teri emu. Empuuta 10 n'okusoba. Omuntu alabye n'embeera. Kino kibeere ekyokuyiga eri abakyala buli we mulwanira ewaka. Muba mutuze emikisa gya bammwe. Kivula bagamba omusajja bw'awasa Katonda amuwa emmere y'abantu 2. Bw'afuna owokusatu omwana ne muzaala n'era Katonda abawa emmere y'abantu 3. Kati buli mulwana ewaka ne mulwanira emikisa giva mukazi. Omukazi bw'abanga anyiize ewaka omusajja owomaze omusiba tekyetaaga namufuuyira mmindi. Kati okulwana kwabwe kutandise okuleeta mukene n'omunnyo bajja gweyazika ku mulirwano. Egenda maaso tulaba kina Uganda. Unoonyereza kintu kyakukola Lubo. Ono awulira ayagala awoolere Lubo wankuba atya. Musabi. Baali mu nnimiro nga yeeyogeza era omukazi yali amanyi nti omusajja yamuwasa Kanyama. Kumbe omusajja atya embirigo. Alowooza wakabi. Nkeni lwaki tomuvaako? Omusajja yakugoba naye kennyini nenebbika ebijanjaalo. Sina kinsobo. Nkwendi kiki? Ukiriza ttaka lya. Siyinza kukkiriza nzibe agannyaba okufiira no ndayira Katonda omulamu. Kati ogenda kukola. Kati ki ekiddako? Ngenda kukola ki? Kyenzizaako. Gwe sawaaga. Naagani gwe tofaayo. Olimbuulira. Ogenda kujubeera nga mujulizi. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kati tugenda okudda ewa Lubo waali wano. Ng'olowooza nnyo. Omwami abakyala bakale batabeera na ssanyu emireme n'egimuggwako. Kivula abantu abasinga abandi badde bawangaala akabanga mu mbeera ng'eno obulamu bukendeera. Waliwo ente yafudde ne batunda ennyama. Kati waliwo ente yafudde obufi. Imagine omuntu okuba ndi oyagala ogule ku nnyama enfudde ente efudde kuba ebeera ya layisi. Namugaanisa empala mugamba atuwole ebyenda. Zengezo okugamba ebyenda. Nkugambye waliwo ennyama ate ogamba byenda. Yo betegeza kyamatama yenna kulinga akaboolo. Tewali ssente. N'ekyo ekikuliko. Tewali ssente. Ekyamazima oba n'omukazi ayombayomba ewaka mugobe. Era obeera n'omukazi nga si musanyufu naye mu mbeera mugobe. Kuba togenda kweyongerwako agenda kufuuka kufulukuli buli mu kisago. Nsagala ku kamanyiiro ekisajja ekitalina magezi. Lengera omukazi ono waavuma bba. Musajja atu kati enkanyanya zitandise omutuula mu matama lw'abakazi baalina ewaka. Engoye zonna zikadde zizo ne ziweddewo. Kwambala kibino ebizina byendimu naawe. Sikaati. Kati musajja atu yabulako yekka okunoba. Kabulengano obufumbo. Kasite kyakuleeta okifuna ate linda kolwe n'edima nakyo nikikunchu. Lekayo kimpa. Jakikujjako. Ali mu complaining nga mbusi wali ngoye tebagula nva.
tafuna enjawulo bamwawula yani complaints nga takyafuna njawulo kati ogenda okudda eno embeera emutabukidde kiki mwana wange Mama wange nedda. ogenda okwetegereza Mama nedda mama lwakinze mama. ebizibu ebiri ku ono Mama bino biri kunze mama. teri kizibu ki yebuuza naye nze kyemmanyi Mama. amabanja ga maama omwana yasasula maama buli oba n'omutima omubi omwana we agenda kulabika nti yeetika obuvunaanyizibwa obw'ensigo ey'ekibala ekibi kwegamba ekibala ky'ensigo embi omwana yagenda okuba nga yakyetika yesu baawe kapuuti baawe mufu efirimu egenda mu maaso kakati n'oluvannyuma oba ettooke maama yalijjawa kati awaata n'abaana be olumu afunako kasanyusanyu buli omu awaatira wawe kana akambe kaffe kana akambe kaffe laba olutalo leeta akambe kaffe balwanira akambe tebamanyi nti kwogi temugula akambe kamwaki mutumanako emirembe yakusuna amatama bwayira buli omu akola byakola taata naye aleekaanira mu kasonda gy'aboggolera ate omuzingiramu ate ebikazi alina bikanyama bannange ewaka emirembe giweddewo emirembe ewaka giweereddewo ddala kaakani n'oluvannyuma eddagala tugenda okukozesa mulamula ogenda okulaba mba temweka baagenda ku musawo muganda kale omusawo omulugu n'abagamba bayamba ekizibu kyabwe babanga ensonga zaabwe zeboogedde entuufu bagenda bawa omulamula omulamula ogwo bwe banaakola nga ebagambye gwe gugenda kulabika ndi gulonda ani awaayiriza ani mubbi ani mukyamu gwe gukuba emiggo kati ebigambo byammwe mulina okuba ndi mubyesiga kati nga babawa eddagala babagambye eddagala mulamula gwoba okakasa ndi gwogamba yakoze bubi kwata eddagala eryo era ogenda okolenga bwogambye then eddagala lyo lijja kulabika ndi limubonereza ndi kale kajobanga akwata ddagala ng'alitwala kakani n'oluvannyuma ate ku kyabadde ewaka ono tafubutuseeyo ne mutabani we se sijja bisobola kati yatambula dda wa maama we nazaala we mubadde ki maama obulamu buganye ye oli otya eno maama embeera eri mumaka geri ennemi ebintu byongedde okuba ebikambwe kati era okusinziira nga bwe ndabye kati ate waliwo akaaba wowe maama yaye maama embeera eri ewaka si nnungi okutwaliza awamu
Enfirimu egenda maaso. Nakiranda. Kiki? Naye yafudde. Yafudde naye. Hani ate? Omusajja yabadde agenda okumpasa. Nakiranda. Ate olubuto. Baba olubuto lwavaamu. Ebya Nakiranda si birungi. Omusajja alina omubasa yafa. Nagambye ya directing bwa Jonathan K. Kabaka. Mama bagenze. Bagirita firimu eno Mugotanya. Era nga twagala tumanye ludda waje biggwera. Efirimu yaffe egenda maaso. Njagala olabe. Bano bajja bamansa eddagala ku lusalosalo. Banja kino. Wine ettaka lyaffe. Aziba amaaso ava ku kibanja. Njagala aziba amaaso. Bwe bangambye. Kubanga lino ettaka lyaffe. Omusajja ono lobo. Ayomba atugoba ati ani gwayisa mu bitooke, ani gwagoba ekipayopayo ati. Ani gwayiribya module eyo, ani gwaddusa ng'omusiru. Gazibe oba kugwa ddalu. Oba aziba amaaso agazibe n'eddalu aligwo oba kisoboka. Nga bali mansa we lyaggwerawo. Olwamalawo eddagala. Gwe ate oli nsirwalira kwani. Gwe nsirwalira kwani. Waka abe wammwe. Naye wakaba abe wammwe. Kiraba amatama. Kiraba empalaata. Jangu. Kale laba obulogo. Laba ebibala ebyensigo y'ekirogo. Omusajja yayiribya mukazi we. Zokuvumulwa. Jajja. Omwana wange Nakiranda tayinza kufundikira bwa. Kaakati oluvannyuma ebintu nga bimaze okutegeerekeka. Yamulemesa okufumbirwa nga tafuna abasajja. Nabandagirira wano n'enzija. N'omuvumula. Ebintu byonoonese. Yansaba na kino. Omwana oli yali tazaala oba yali tajja kufuna musajja baali bizibu bingi. Yali adibidde ku lujja ne n'omusajja gwe yafuna musajja n'amufaako. Zaka nyini ngwayana wawanze. Kadi yamugamba ni olaba bali abaali bamulogo olubereberye nze nasobola okulayika nti mmenyawo eddogo lyabwe naye nze bwe ndoga eryanga eddogo terimenyebwawo. Kati gwe wabireeta negamba ekintu kino tekidda mabega. Abaagereesa ne bagamba lweyagaliza muka kitaawo ludda nnyoko. Wona ali maziga. Yayagala amalewo famire ya Lubowa. N'agamba olabye obuwuta bwammwe obutagoberera bye bakugambye. Wakimanya enkoko yali mu Mugotanya. Lwaki muwawo yagiryako? Enkoko. Nakugamba nti lino Mugotanya tavumulwa. Mugotanya taludisa nyuma. Kama wona apply Mugotanya atatembea paka kwa kutuga muntu kwa malalo. Nalaba. Eddagala lyeba. Awo. Nakati likyakula. Eddagala ate nno ekyo kikyakakola eddagala eryo kye lyakakola katini. Likola bingi kati likyayonka linda live ku mabeere. Ojja kuliwulira. Jajja bambe. Litandise Jajja ali wana badala asitame ku mayembe ge amanye enkola yaago. Kade ebintu byongedde okuba ebikambwe katudda wano. Nanono. Ono ng'ayita abaana be Nanono ne Nakintu. Mujje baana bange. Waliwo ebintu ebyegerekeka mujje. Ng'ayita abaana be. Ngaindi muyina okunywa eddagala lino. Ate lyaki. Kwe ndigenda kuva ku mayembe agatta abantu. Kati waki gwe obyeraliikirira. Naye mukole ekimula. Mawulire byatuuse ku Kajoba. Musooke mukwate abantu bagwa ddalu. Ono yasalawo ababe n'abaganga. Twagala tumanye ludda bajja biggwera. Kaakati muzeeyi aba ali wano. Agenda okwetegereza kyalaba. Omwami n'omukyala. Laavu yampi.
bagwe ddalu maama nnyabo yetegerere efirimu egenda maaso baba wadde eddagala twagala tumanye biggwa bitya banange muwala wanje ma kasooka enzije munindeko wano kale manzi ono ng'asooka ddayo ebyo musawo byagambye ono ologalabika mbawaddemu mbongedde mugootanya opita musiru kati nkambagootanyize ddala mbagubye ngeni ataawo kati yabongera mugootanya ayongera obbagubya njagala olabe twagala tumenye ludda wajja bigwera efirimu yaffe egenda maaso nagambye okuva mu Miss Production ate nga bulijjo ekutuusiddwa kuba naffe aba Sunnight Film Production ogenda gisanga amatundiro ga firimu onna mu ggwanga naye nga kopi totawaana kujjako kale nno oluvannyuma ate ebizibu byeyongera bweyongeza emirambo ebiri gyagwa abantu baloga bannaabwe mu lugezigezi ne babatta abantu baloga bannaabwe mu lugezigezi ebizibu byeyongera bajjajja akaba asekera muli enderezanga nnyo omuntu Katonda ayinza okuteekawo akantu ke ne mugebe bakakikana naye ng'akatereseemu ebizibu kale muwulire nange abaffe tukitegedde mawulire ga nnaku nnyo wuliriza tuli mu maka g'omwami Lubowa naye twafunye encukwe omwami Lubowa okufiirwa abaana babiri omulundi gumu tuviiriddwako omwana Nalubowa ne Nakitende Nakidde bonna boolekedde zira kumwa tetugenda kutotolola ndwadde ki naye gye tumamanya nti Mukama yagaba era yajjawo tubasabire nnyo Mukama asobole bafuna mu mbeera ey'eddembe era abalamuze ekisa Mzee Lubowa tukusaasidde nnyo ab'ekitundu abatuuze bonna balaba bangi we bali bazze okukubagiza olw'amawulire ag'ennaku agakeddwa enkyayo wa leero ng'ofunye olunaku olwaleero naye nga enteekateeka gye tuzzaako ey'okuziika baganda baffe abatuvudde ku maaso baana bawala bwe mbadde mumanyi obulungi ku kitundu kuno era nga bwe ntegeezeddwa amaziika gagenda kuba wano abazzukulu bano bagenda kugalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabwe wammanga wali Mutuba era bwe tugenda obbatwala nja basaba abatuuze mwenna tugenda kukwasaganyiza wamu ne muganda waffe Lubowa nga tuwerekera baganda baffe bano era tugenda kukola ku nkola ey'okutusitula baganda baffe tubakkirize mu bitooke wali wammanga nga bwe mbategeezezza bamaama tubasaasidde era kati ogulinga gwe tuzzaako kwe kusitula baganda baffe ogenda obbagalamiza eri mu nnaku ey'ekitalo nga bayisaawo awo emiranga ne gifuuka emiranga njagala olabe sirika ange guma jajja yamugumya webuuze ani asse baana bo Nalweyiso yabasi kati ddala maama lwaki Nalweyiso atuuka kwega accident okuzitira abaana sebo kana kazi kagamba mbu Nalweyiso mujja we yabamalawo ubi nnyo oyo akyakoze kibi
twaga tulabe omukyalo ono ekintu kyakola okukungula kukuliwa mama era sige n'agasinza kutereera sirina kyemukoze nga siina kyenkoze omw abaana bange bafudde woolera tebatuwulira konna kakoze olugambo n'obutemu butuddemukko bano bo laba abalalu mwami na mukyala eyalira abo bwafuuka bukyayi kati beegudde malaka lwaki ofaanananga bwenjaga lwaki onfaananira bubi abalalu balwanira akantu katini okimanyi onyuma empi bakuzaalawa gwe bakuzaalawa lwaki tonvaako kikazi gwendeka vaako kirabe kawuna n'atandika bw'atandika emisinde ja kukuba omugugu egenda maaso wano bagamba bannaffe aba Sunlight Film Production beetaaga abazannyi ba firimu abaami n'abakyala mu myaka gyonna era nga bagambye balina n'emirimu aba Sunlight kati mwabaliyo nga mwagala okuzannya firimu okuba ku simu 0700 986522 neyo endala eddakaawo Sentongo emyaka egyange gikyalimba nyinyiza okulimbira mu nso kakati musajja atuwuna ebikanga bwe byazaafuna ono jukira ali munywanyi we Sentongo wamulabye n'amaaso gange nyini ye yennyini Kajoba ne mukyala we ekyatuuseebwo Kajoba yagudde eddalu n'omukyala nawulirako muntu yenna naye olugambo nga terunnatambula nnyo bakaligwa eddalu likyali pya oba yawo abalala tebannaba kumanya kwina erubowa balowooza nti kino gwa kimutuusizaawo abantu ngeri gye mbadde temukanya luli bayomba asimanyi no bagira embooko oli bakuba engwala biki abantu tebalowooze nti embeera z'ettaka zino ensonga y'ettaka yebatabula tebalowooze ndi gwaba abaloze ayinza okuba ekintu kino yaki naga netofaayo abantu baagala nnyo okuloga abannaabwe naye kuloga bwe baloga baba tebalina musango weesanga eddagala libaddidde ndi n'eddagala ligoberera nsonga omuntu yenna bw'abanga tabbangako n'omulogo obubbi gwa muloze gwegweriddira kati baagala bagende basunge bulungi balabe eddala omusajja ono oba kyebalowooza kyekyo kwe tukole ekyo tulina okugenda muno abamutuuze munnaffe munnange ngeni kale nja kulaba oluvannyuma mubeere bulungi ne bamusiibula jjukira bambi akyali mukungubaga okw'abaana be kakati ono alye n'amufalaasira toviiramu awo oyo omukazi yasse abaana bo waloza abaana bange kakati abaana bange wabasa laba omulogo laba jjajja kutabula bamutabani we n'ekigendererwa ki yino tujja kumanya lwaki omukyalo omutabani we n'akwata ekigo omuyini ayena omuntu ng'aliko eddogo okola ekintu n'olaba nga ataliwo abakulaba oli n'amusumulula jjajja neyeeyongera yamaze omukozesa weegendereze mu bantu bawangala nabo mulimu seyiitwane kaakadi yamukuba omuggo olw'obusungu omuntu ng'aliko eddogo oba toyinza nakulowooza ni omuntu osobola omukuba ekikondo oba omuggo n'afa era bw'amala okufa n'olyoka otegeera nti okoze kibi sitaani ng'edduse awo n'olyoka omanya omuwendo gw'emiggo gw'oyolekedde yeekuleeta nga tekulaga miggo giri mu maaso then bwe mumala okukola ebikolobero eyo neevaawo neekulekera emiranga gyo ogenda okwetegereza kati ate jjajja atabukidde ddala yakuba nakintu eddogo amaaso agazibye eno nno yensi mwe tuwangaalira sigame ni mu bantu mbaveeko ne mbeegendereze
wano tugenda tutandika ekitundu ekyokubiri. Director Jonathan Kabaka okuva mu Sunlight Film Production mwena tubaganya bagire bina Uganda mwe bali kwa bagumiikiriza